Mukama abaddizewo oyo awulira nga atudde ng'alina ku seeni naye ng'alinamu ekizibu obutatambula. Era buli muntu afaanasigaza kawanga namagumba embeera y'omuntu Bagambe azira tuwanike tuzibe oba tesobola kujja. Maama Tata webale. Maama Nalo tweyanza tweyanzege. Aja tutweyanza tweyanzege. Eno bagiyita kukokoza. Yemba. Oyambeke. Ala tatuuka ziwanike tuzitwale. Oleme kutambula. Kasuubirwa. Madamu kola kawe ekkubo. Omukulu yayitewo. Alina ebizibu bye ajja kusaba mugagga. Mwangu omusaba omugagga, mwangu omusaba omugagga. Mwangu omusaba omugagga w'omukono. Oteeka omutwalo ofuna ebizibu bya 400,000. Wabula omwana yayambuzeeko. Omukulu kolera ku mukulu we. Ssebo mukulu. Gwe. Gwe. Ate obanze. Kitemani jangu bakuyita. Yanguwa yanguwa. Olaba naye wobikolera mukama watudde. Kuba DJ Sabula. Zino ssente za nsi. Tebatuwa ebikikulu. Endiga eribeesaana mu nsolo ze. Yanguwayo. Alina kyagala muweko. Oyo muntu munnowo. Chia. Lameck Sound. Eri gy'ofuze muyimbi. Kati wonna naagira. Bakuyita eri, bakuyita eri. Genda eri yanguwa. Genda. Zino buyimba 100, buli buyimba 5 20,000. Siba gwali. Toddayo. Siba gwali. Kati ngenda kuzinira 100 taata nsiimye ssebo. Ono balamu. Mukulu todduka. Sije. Hamu, hamu, hamu. Ono hamu. Hamu. Assalamu alaikum. Kati mbadde nsaba oyogere kale abantu bano abo. Ofunye omukisa. Teri muntu mulala yenna agenda kwogera yogerako eri abantu. Bw'amaliriza tukite. Ha, tukite. Naye ssebo omusajja asasula obuyimba obwo. Okay. Oyo hamu yakikwata. Bannange obugalo. Mbu buli akubye engalo mutwalo. Bannyabo ne bassebo abatuuze b'e Kaweeri. Nsanyuse okubasanga. Naffe okulaba mukulu. Ne batuuze bannange benvudde nabo e Nabukalu. E Nabukalu. Sirinya eyo. Abaana ab'e Busiro. Wangi? Tusanyuse okubalaba. Mwebale kujja. Bannange. Kati Genda mukulu. maaso. Nje kuba akayimba bankoleko. Ingini. Nagamba bwali bwa lutalo nabulamba nga omanyi byakusanga. Wangi? Ate bakutte mweyo kiwedde. Obugalo bannange. Kuwa enamba ya muganda wange omuwala. Lamikisa ensunsuzi. Ate gwe nno jadda akugikuddawo empewo etwale emaali. Kyawo mwana wange gwomanya ebizibu byo. Bana Kale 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 Bulo kale. bulo. Naye taata tweyanza tweyanzeege. Amina nnyo. Tukyayagala kikwate ebbafu tugende weebaza ki? Mujje mbabuuzeeko. Ng'otwagaza ki? Agenda nze muze ku taata genda. Ah, mujje babiri. Kyenjagala okubagamba. Taata, tetwagala kuyisa mu maaso maanyi ga bbaafu. Osiibye otya mukulu? Mukama yeebazibwe. Amiina. Taata tositula tosetuka. Nnyo. Taata Tweyanza tweyanzeege. Abantu babaagala baagala okubafuna bakola batya? Abantu abaagala okubafuna bakola batya? Banaye bw'oba nga oyagala otufuna osobola okugenda ku YouTube channel yaffe oteekamu Little Man Uganda Official. Yes. Ah, erinnya liri ku t-shirt Aha. erya videographer waffe. Ate era tukulaakulanya ebitone okugeza ebitone tubikulaakulanya. Naye temwekisa nnyo baana bidomola ndowooza mulaba Wadde bajjajjaffe baali bagezi nnyo okugereesa nti Banaye. ku mbaga tekubula musibu. Ah, ah, si kyengambye. Bannange atalina simu za seereza tusobola okutukubirako ku 0709 89 Muwandiike ennamba y'essimu eyo. 0709 0709 89 89 84 84 75. eri ku WhatsApp ne ku mobile. Senga leeta omwana mulenzi gwe wayigiza enamayumba tugende mu maaso n'enteekateeka y'omukolo.